bannammwe baabo nkakasa enamba esinga obungi bwe ba tebakugambye nti oyo saamu kuteesa oyinza obutamutegeera era olwamutunuuliddemu nti nenga laqad qultu haqqu idh yaqul yayogera mazima bwe yatugamba nti wala tahsabanna allaha ghafilan amma yamalu dhalimuuna temulowooza nti mugayaavu nti talaba abo abalyazamanyi bye bakola abiraba n'abalinza akaseera waanaabakwatira abafunda waliza embeera kati olowooza abo beeyagala kufujjofujjo lebagenzi bakola kuba nayuganda buli wamu obadde omuwulira mu buli bubbi nga mwali kati laba oyo laba bwatunula saagala wabeeyaŋamba mbw ate simanyi ono waliwo abamwagala waliwo lijjo ne bakoledde ebirungi yakeera n'akola okusalawo olwaleero bannayuganda 10 miliyoni na miliyoni z'abannayuganda ziri mu kulebuukanya lwa disisioni ate nadda ku tivi neyeewaana olwaleero laba katonda bwamuleetedde okutunula bonna katonda abanywedde ennyama ku mubiri balinga ggwe boonya obuugi mu kikopo olowooza obulamu bwe balimu babweyagaliramu okusalawo kwe bakoze katonda n'asooka abafundiza obulamu n'abawa ebyo bye babadde balulunkanira kati n'abaleetera obutabyeyagaliramu bafunda waliziddwa obulamu balaba batunula ku ssente ze balina ne ku be bakombozezza ne ku neeyagaliza ne ku neefaako gye babadde nga beefaako ebbanga lyonna bandibadde batunula batyo katonda obulamu abo bafundiriza baliko ebikolimo by'abantu akabinja ako konna kaliko ebikolimo by'abantu basibye abaana b'abantu olwaleero bali mu makomera bafudde abaana b'abandi bamulekwa bafudde abakazi bannamwandu baliko ebikolimo abo ne bw'oba esembereza bwesembereza naawe ebikolimo bikusammukira fulagamenti z'ebikolimo bikusammukira awaka nabuuzako Eddie Kenzo olwaleero kikyaliko era natunuulira abamukongulajulati ngambo simanyi bamuapointinze ne ngamba labanno bano mumanyi oyo kyaliko singa ali bulungi nnyo mugenda omubuuze lwaki ettaka lye lyebusaabala yalikwata n'alitunda abantu bye bayayanira okufuna ye n'abyejjako oyo boolowooza ali bulungi eyakeera enkya n'agula propate ye n'amala n'agitunda yakwata ettaka lye ly'ebusaabala decimals 7 mwezi 75 busaabala lusiiti n'aziguzo n'omusajja wa gundi diira w'amataka sennabulya n'azimuguza miliyoni 4 miliyoni 4.5 mu mbeera ya bunkenke n'amugamba nti sente tozinteera ku akawunti kasente kange kampe mu cash basajja bajja kukwata sente zange bazifurizingire ku akawunti bw'aba ali bulungi nnyo nabo ng'ali comfortable nabo lwaki aba agaana sente okuzimuteera ku akawunti ne bamukombera ku lugalo akasente ke ne bakamubalira ne bakamuwa ekyennaku mu byonna kye yakola abaana abaaliwoawo ne babajjako amasimu gaabwe nagaba ne bayinza okuba balina bye baliko audiens ne babajjako amasimu gaabwe n'atakwata sente nti ke mbajjeeko abaana bano amasimu kankwate sente mbawese ne bagende bagula essimu empya yakunnumba bukunnumbi n'akwata akasente ke n'ateeka mu motoka ne yeeyongerayo buli azamanya bwakikaaki Kenzo bwe wagenda okukolera abasajja abo wasalawo kubafaanana wenna n'obatotobala obwo buli azaamanya muganda wange nze nkubuulira era emmaliriza yo tejja kuba nnungi oyo mukiwe mu buwikadde mujja mulaba muvubuka eyali akola akasente ka kali organic nga tava ku nnyonyi leero bamubuukinze wano bamubuukinze mu nsi bweti leero ali mu nsi bweti nga takyetaaga na buukingi ze uganda olwaleero is a true definition of kaana kambaata atambulira ku nnyamutoole emabega ati kigambo kyali eki gavumenti weeyaayo ne bamussa mu ngalo zaabwe bati olwaleero aleebuukana kati katulinde nga position ya minisita eweddewo mujja kumulaba bwakenena bwaggwawo nze mbabuulidde aba abasajja muvubuka wenna w'oli teweesembereza miziina ziina egyo ne bwe gikukoma ne ssente bajja kukuwa ssente ne by'olina byonna bye basanzewo nga bazikuwa bikeere nkya nga bikuweddeko naawe frogaments z'ebikolimo zikusammukire obulamu bukufunda walire abo bwebatunuulira abo bonna nga bwebatunuulira ako akabinja essaawa eno bakweyagaza buli agenze n'abeetuggako ani bulamu bwani obukyuse omanyi temuyiga temuyiga musigala mugenda mutinatinamu nti mbukangene enzibyeyo abaali bayoddeyo ze bayoddeyo bulamu bwabwe bukyuse oyina gwolaba noga nti kati ono mubutuufu ali bulungi bookyalaba nga abayina akalembereza kyebatuddeko eyo be bakimanyi mukiweemu buwikadde mugenda kulaba musuuza waffe yes nze nkubuulira amot